Oli ku Ugandan lifestyle agange nze waso Emmanuel mwebale nyoje musinzira mbala msiza ko ne mbatumirako wensinzira wano nsinzira ku stebe kya banaffe aba national unity platform aba national unity platform eranga wenjogerera sanyu lyerere eriri wano oluvanyuma lw'okuteebwa kw'abasibe abaakwatibwa ngenda kusomeza abiri mwenda abakulemberwamu Eddy Mutwe ne alibuken kansokenda andikira wano yiga sina wagenda wala oli otatata tendi baba abanyago amanyaze Mr. Photos kino chese sawe ni chiliwe sawe yes tuli basinyufu na yate mitima jichari mimenyefu nyo kubati bani nafabe nyini nyini ba machete ba ni bali makumina genja ulu basi utayina nti musangu tusaba government itaba abantu bafubo nina bani batadde batini nyo abana abogizi wa nashoni nchi ulabiyo kwa mameka munda nabeka bana nga makumina asatu Eddy Mutwe Nubian Sky chari wange tawa abana banji nyo chamani nyo bakwati tuwakala kwebaza muka makatonda nti achaba kumi nga balamu paka nesaa wino okay nenga desa nyulinji nyo tuweza nyo tuweza abantu ko nabi yakwata amina kwale tuina musango okubagira chakula ngisi musango chikira kutuamba mutaba na bafe okay tuweza nyo utusha ina kubashara bali wono sanyi sokula bakonya hello sebo jende sebo gamba sasa amanya gange nze Hadija okay team chiseka Uriyo tokubanga unakulwa lero ali Bukenya ali Buken Eddy Mutwe na basigadde bateredo kuno miezi gatano mana esi na chensobola kuogera okay wabule esenyu lyokali etuina ngafe ababadde abali moyo struggle okay kwega tuli basenyu funyo nyo nokwebaza abo batiko byanga karono nyoka sokemo bozeko olira tata Tulinabo atenga balamu okay. Tusingira dala kwebaza mukama Katonda naye nga fete tugwanga mu manyi era fetu kyaliwo tetuna bingi bya kwogera kwa nesanyo tulinalenze icyo mirabe banakiseka mwena mbagala chechimo si chokanga okay arushagana maso ri ku Uganda lifestyle online okay nyongera balamu sako chali ku Uganda lifestyle YouTube channel ndino abamu ku bantu bana national platform abasanyu fenyo bafuti soldiers kulokute bako abana fesi nega banange tv cheno baganda ba ku YouTube channel Uganda lifestyle yo banange muchimanyi bulungi nyaba na Uganda fenga fe ba foto soldier twasalaho kutambula na His Excellency Roba Chagulanye setam president we 10 ni atera bana abasajja ne babanga bakola ki batuta muchimanyi bulungi nyo abana baba wejere babadete basoma ninga abana babagaga kwagaka ni basoma Osegera okay. Afuba nnyo okulaba ng'anyigiriza bano abantu ba wansi kubeera be basobodde okutuusa Uganda entuufu era okulaga bana Uganda kye batekeddwa okukola ate ng'era abaana ba ghetto fa basobola okutuusa eddoboozi okay. Mukimanyi bulungi nnyo nti ono omusajja yatutta ayagala n'abanadini yagenze n'agalawo amizikiti izi Catholic Church kubanga tezisabisa naleka bano babisaka basabe kubanga kimanyi bulungi nnyo talina dini singo mutobera ne dini obodi no mutima ogulumirirwa abana Uganda banadini ne yakoze kiyakoze nabanga galawo amasinzizo nabanga ataleka bana abasajjabe yasinzanga omusajjanga ogwo mumanyi bisaka ne tetujja kugwa mumanyi fetu sigadde tukyali kullo tuchali solid yamani kawenja ewachiseka tetumulaba tetumanyi kawenja wawe bamuteka okay. Banaye kawenja tumweta gaba machote bonna bachali mukomera baseguja bane tusababa nabafe bonna baveyo tebaina musango baselunkuma
Abana baffe bonna basemakula ewakisekaawo muzeeyi nda gudamulira tetumulaba tumunoonyeza buli wamu. Serunkuma yesimbawo kuba mukulembeze n'ateera n'amusiba mida ebbanga epanvu. Okay. Ambita omuntu gye wakyagulanyi. Ayasalawo. Ayasalawo okubeera ne tatu zino zolaba ku kyenyi. Teri we NRM wadde beegala NRM ng'alina tatu weeti nga yakyagulanyi ng'eno mu kyenyi kye. Nyenda kubagambira n'abakonya ondi omunyankole. Museveni na kabineti yawe mukikiza mu ibobururu bw'abana Uganda abakwa abana Uganda tibarakulonzire. Mukikiriza mu ibobururu bw'abana Uganda mwatware emyanya etali yanyu. So abana mukwata timushango okagira omuntu atakukagira omuntu yanaje wakwenda timushango mtu wenda tubagambire ebintu mukora byona nibereko obusha bwanyu muzwire busha abana Uganda baba baringura ati mwena mutambure mutinde nimyenda mibiri yanyu nimbasabe kintu kimwe abana mama tereza kongati bakahwireyo murekura abana abo kwati mushango kwagira cyaguranyi nababa bintu bahagira mu 7 turaba kwa city. Wakireba mtu enda tubagambire kintu kimwe ihangati ryanyu ihangano y'abantu ubutegeke no bw'abantu umuntu yanahagira cyagura nyita umushango mureko kuma abana babantu mureko kwita abana babantu mureko kubona abone sensi mureko ensi no kuyaho makora ebyorire nibyo byorire ebyo takarire birekira bwo kuja kubiri abana bato abako byorire mu myaka 5 hadi no 9 ki ihango yibire wariba warusuma hansi hadi no 5 no kuza kombozo bw'esano bucero buregera cyansi nimba sabe kintu kimwe mu 7 ihangarikira abantu bahansi ebi warwanire omusayigo guwayiwa mu lutalo ro twagusasulira abantu abafira mu lutalo go twarusasulide kata abana besonyiwe abana Uganda baleke ebya covid byakuswaza wasiba covid omaka mulamba rwacyagulanyi kata ebya ddala byebino covid wale ebya ddala naye bakulaga nte kulwakyagulanyi mwasiba abantu omwaka mulamba n'obuwunga bw'abantu n'obulya nesereza abantu n'ozirya naye kati esaawa eno oswadde owula nga weeyambudde oli bwereere oli bukunya esaawa eno tokyalina by'ogamba ggwanga Museveni ne kabineti yo byolidde bimala ebisigalidde birekera abaana abato kubanga esaawa zino kyagulanyi yaliwo ng'omuvubuka okadi oli myaka 85 kicho yagaza abana Uganda bakisasule otuvire tulekera katunga bo tudiza abana baffe n'obuyinza sibubwo butuwe kubanga obuyinza tubabulondera gwe babulondera Robert Kyagulanyi Center mu obuyinza butuwe sibubwo wado swala swala n'otudiza moto kano tudiza abana baffe n'obuyinza butudize swala ko ogamba abana Uganda obuyinza tubali bwange kambudize gumwalonda lwaki toswala ko mutima go toyina abana bozadde toyina dini mutima obagoloza wabuka mu bbanga n'ogwa ku dunia kuneno na wazalibwa mukazi ng'omuntu ono omulala gw'obonyaabonya nze ng'anze omuntu gi wakyagulanyi abamu bantegeera ng'omuntu gi wakyagulanyi abalala bantegeera nga people power ye kubata tweno z'olaba mu kyenyi okitegeera NUP teri muntu agirina nga wuwa wa NRM bobooga nti omulina ng'agirina ye NRM ku kyenyi kye muleeti naye ffe tulina mitima gya kwagala kyagulanyi ngaffe omuvubuka kuba naye muvubuka munnaffe alwanidde abantu bakwambudde sitwago wagiraba ogezezaako nnyo okutulaga obwereere bwo sitwago omwana yali talina mundu yali talina wadde kyakulwanyisa kyonna naye nga okutta abantu kususi okuwamba abantu kususi tiyagasa susi naye Museveni swalako n'obuyinza butuddize muganda wange kubanga sibubwo peyazanyose oyo ye mukulu omutujju wakyagulanyi muli ebigambo byombiridde y'omu ku bantu abagira nationality platform obulungi ennyo n'abakkiriza mu Bobi Wine wano etuyimiridde eno ye office ya nationality platform abantu abasibe abakateebwa essaawa zino wetwogerera bali munda eyo balina olukiiko lwe balimu bagezaako okubanga bawayamuko n'abakulu abatwala ekibiina kino saawa z'abannamawulire zaweddeko wabula nga bali munda awo bagezaako okubanga bakulisibwa n'okubako ebyogeraganyamu ebiri confidential ebikwata ku kibiina ngakyo oba nga bo n'ensonga ezibaddeyo ebisigadde tujja kwongera okubanoonyaako abantu baffe aba National Unity Platform nabo benyinyi abateereddwa okubanga ddenga ssanyu lereroka era nga buli muntu omulaba ali mu moodi zinjereere
ezokubanga abasibe abakwatibanga nakuzomeza abiri muenda ko campaign trail ya Bobi Wine ngabagenda ekalangala ngabakulemberwa Aliboken ngomuita Nubian Lee Eddy Mutwe Bobi Yanga nabasigadde bali mundao bageza kubanga bawayamu na yenga oloku mu butu bulamu nempisa tino kubanga tusala line yeno kubanga baine bogerako ebiri confidential katongetu tema tu bafe neche bageno tugamba about okukoma okwa basibe bano nze wa Emmanuel katongetu kwa Twitter mtu abe embera ngabweri oh